bakwa transfer no signinga ko nga gwagoze taka so mukono go gubera ne mulanda office ndeko makomya awo ntimusabi yagutwala gubera bakola file ne gubera yo so ene transaction oba kutuseta oba kutuza uchite chapa kubamanya go kudamanya go mulala go ino kusoko kukiriza so nebanga bawo labedelyanga tabanuwo tasola kutusa chapa tubijanga gomazo kukiriza so olabaganga kutuza tisambu chapa chamu babiri ebyo anyumya mbozi bacyane badayagala kichukene eyo mbozi kutwale ngembozo enyumizo kukachai ninga tina chinawo makuru wenza tinyo chuse chapa tubamanya kuda mugage okujja waguwe yagalide ngoza zawo gantu kuchitunda ero chino twinana kumwebuzaako kubanga kicho okubanga kiri manyaga abantu babiri awonzo kumwebuzaako kibanga kiri manyago gwenga gumuchara Jennifer tutawana oli muveko anyembozize gutereka cyapa cyo kubanga kiba kicho okufuna Liz kutaka lya kabaka kinetagisa ki era Buganda Land Board ina olukisa obo buyinza okugana okumpa Liz ku kibanja kyange kangwaje Abel ngasinzide mukono okufuna Liz kutaka lya Ssaabasajja Kabaka soka Buganda Land Board ina obuyinza okugana okuwa Liz singa ezula ndi kibanje ekyo kyasaba ko Liz si kicho bano bogenda nokola application ya kufuna ya Liz kutaka lya Ssaabasajja Kabaka bo bayina kalondozi basindika kalondozi ku ground yaje kutaka lyo saba ko Liz lilyo je lili kibanja wakijjawa byo ino kubiddamu kalondozi oyo akola report ne Buganda Land Board Buganda Land Board oyo kwesinzikira ku report eyo ne manti takalino dia fifi ya sabako nebwe kizula nti libadde kenkayana tisosola kuwa ko Liz kubanga kubina kwa lino kenkayana ozo kwangu badde konga go saba ko Liz nengo badde ko mukumi oda kuze kibanja kye akirese wao agenta wa mayanja okwago badde ke myaka 10 oyinza ogoloza ofuna feeling imbu kivuza kicho nenga uno paka ekibanja no paka no buwandika bwacho so badde okugula no bozani baganti ono kibanja kyasaba ko Liz kiche nibazo nsi kicho tebajja kukuwa yadde obeda ko yadde inaka nyumba yadde kuobeera asobezwa nti si kicho twasoba kuwa Liz nekyo Liz si yabwereri otweka yo ku sente balina bakuwa Liz offer okiriza noteka mu sente mundu kwese nokiriza bakuwadde awo baso okuwa Liz benzo banga kyosabe Liz babyagala okukolerawo nga si nteekateeka ya Buganda Land Board kutolerawo awo otosaba Liz nga goyagala waga kusulawo obusuzi zimunyi bakwe bakabu nenga bo bagala mu plan yawe bagala wabeere commercial buildings o bizimbe nga bya busubuzi so tebajja kuwa Liz ngo sabi bintu yaga kuzimba nyumba residential ate mbo bagala commercial so bayina ensonga nyingi zibayinza okusinzira ko kugana kuwa Liz webaba nga tibijwa mbigendererwa byabwe so otosaba Liz so kumanya okufa kibanja kyosabako kicho kiba kicho wachigula kwani n'abantu bonna mulekerawo okubeera kutaka lya Ssaabasajja Kabaka nembeera ko bwerere omuntu abeerako emyaka 12 tawandisanga na kukyapa yadde okubandisa ekyapa yes ye Kabaka afune Kabaka naye olina okumanya nti olina okumanya mukamaawo tojja kumanya nti oli ku kyapa ya Kabaka nenga ne Buganda Land Board tekuwandisa nga tomanyi ne project teriyo so kugenda okiwandise bajje bakipime obeereko ntindi kubanga munakayagana mwega ku kyalo ne mukayana mujja kudda eri nanyi ttaka Buganda Land Board ejja okubatawulula erina kutawulula etya nga tolinawo fayiro so kumanye okuma onako fayiro tobera tozima ko buzimbi obereko bubezi lwakuba gwenimako muogo gavumenti yawo wamala okay onabuziza okukyusa amanya asatu ku kyapa kimu omulundi gumu ziba ssente meka era zeeyongera ku buli linnya waliwo surveyor yatugamba nti buli linnya lyoteeka ku kyapa osasula ssente kino kituufu oba nedda yenna kiyimba Rehma ng'asinzidde luwafu noza luvafuono makindi wemakinde okukyusa ekyapa akaseke banga kigenda mulundi gumu naye gabeera amanya nga gali mukaaga sente zisigala ze zimu kasebe banga zikyuka enfamida musugo mulundi gumu negajja fifi nudini kamoga bonna mulundi gumu ezo sente zisigala ze zimu musave ezo sente abakulimba tezinda kweyongeza mu buli linnya lyoteeka ku kyapa mbojja kuba oyongerako sente okujjako ng'okyusiza limu ku limu oba ng'okyusiza mulundi gumu nosiga amanya gaakamoga nojja ntika muganga fifi awo transaction ebeera za njawulo era awo ojja kusasula sente buli mu ng'okyusa erinnya kigeza sente ojja kumala kudde wa gavumenti baluwa ne gavumenti baluwa ne waba tekaliwo amanya gali munaana gagendako mulundi gumu sente zisigala ze zimu temunawo kweyongezaako buli linnya nti yotadde ku kyapa kasaba nga agendako mulundi gumu tulina okumanya nti alina baluwa eno abalinga mulundi gumu tabalinga buli linnya buli transaction egenda ku kyapa mpozi waliwo eyabuuziza ekibuuzo nti singa bayogedde ku kyobusuulu wali abantu batawa busuulu nze singa njagala okuwa obusuulu naye nga simanyi mutuufu wabwe wanempandiika n'ebbaluwa eri bakama bange abettaka abakola babakama baawo nga nsaba mbasisinkana ne batanzira mukiramulo kiti ekyo anati kyolina okumanya olumu ababeerawo naye nga tamanyi nananyi ttaka yaani so wekyolina okukola mu mbeera eyo gwe okubeera nga oli ku kibanja nga tomanyi nanyi ttaka tekitegeera nanyi ttaka taliyo kyolina okukola sooka omanyi ttaka lyani olibanga ttaka lya bwanannyini genda mu land office okebere kyaba kiri mu manya gaani
kiyinza okubanga gwoli omanyi nga yafuna ba administrator bw'oba administrator watuukisa ekyapa ekyo kubeera ku address yaabwe oba endagiriro ekuyambe okuzuula nannyini ttaka omutuufu tayinza kugaana okujjako oyinza okugamba nti olina kubuwa busuulu oli n'abugaana oyinza okuba nga ogwe oyagala okubuwaayo nga toli mufulufu wa kubuwa si buli alinako ettaka alinako ennyumba ku kibanja nti oyo abeera ayinza okuwa obusuulu oyinza okuba nga oyagala kuwa busuulu naye ag'obuwa si mwetefutefu kubufuna kubanga sigwe omutuufu w'okubuwa oli oba ekyapa ekyo nga ettaka waligula tojja kujja buuza oteeka ku ttaka ly'omuntu ogambe nti kankuwa obusuulu omanye nedda ate osobola kumanya ettaka kino wajjako otya oyo yalikuwa yalikuguza oba walisikira olwokubanga olifune ku mirundi egyesatu toyinza kubanga wali wamba buwambi n'ogamba kati mbaddeko emyaka 8 kati nkwata obusuulu olina okubufuna kuba nti njako ennyumba nedda asinga obusuulu alina okumanya nti gwajjako obusuulu emutuufu w'okubujjako si muntu alinako ennyumba oba alimirako muwogo oba alinako olusuku nti yajja kubawo obusuulu mu mbeera eno ayinza okuba nga nannyini ttaka yafa omusika n'atekinga over family ne banegamba awe musika busika naye nga ne family tendatula kusalawo ani gwemba mu facinga andi kati kyolina okumanya eby'ettaka si bya busika oli omanya nti oli afudde gwe tonoonya musika tomulemera kunoonya musika noonya administrator eby'ettaka ani alina obuyinza so gwe oyinza okulaba ngaomusika ngaasaanidde naye nga salina obuyinza omusika oyo gwokulagana naye alina oyinza okukola transaction yonna alina ebbaluwa okuva mu kooti ononadingana musika yenna mubuuzi olina ebbaluwa okuva mu kooti ebbaluwa aba tagiina tolinga naye nibeera namwanu wa talina ebbaluwa okuva mu kooti aba tasobola kukolera transaction yonna yonna kubanga aba talina buyinza eby'ettaka buyinza nekyo ekyapa nga wekiri tajja sobola kikyusa kuva mu mannya ge kudda mu mannya go gwaguzeeko nga talina buyinza so bikyuka na buyinza aba talina buyinza oyo mwesonyiwe linda opaka wanafuna obuyinza kiva ku kyebyapa ebifuluma bibiri ekituufu okirabira kuki ekikyamu okirabira kuki land office kyapa efulumya report number efuluma ekyapa kimu bwe kibanga ekyapa okukwegena ekyapa ekituufu ogenda mu land office owaye plot number ne block number bo ne bakebera babuuza ekyapa kiri mu mannya gaani bo baba balina fayiro land office erina fayiro ezo ejja kubikkula ejje emanye okuba nti ettaka lino block number bweti eri mu mannya plot number bweti eri mu mannya ga gundi so ekitwa okugerekebere mu land office erina obuvunaanyizibwa okumanya bajjo gyebiri nekyo erina okumanya nti noosasulayo kasente si kyabwere nja kuva ino obuuze ploti 10 mundi gumu ogaye nti zonna bajja kubula bwereere ploti gy'obuuza erina kubako ne ku sente zosasulayo kubanga bajja kuwa risiiti ogenda osasule mu banka bakuwe risiiti ene transaction gyosasulayo siga nti ojja kumanya kumala gabuuza bakuddemu ojja mumaze okukola ene omanya kujjuza mpapula omanya kufa ojja okujjuza omanya kumanya ngaani yes. Okay, mukwano gwange ngenda kubanga sisuka wano olunaku olwaleero obulidde bulungi nnyo gwe wenna alina kye waddebuuza ku ttaka ate ekibuuzo kyo nga tekiddiddwamu olw'ensonga y'obudde oluwaddemu okuwandiika ettaka lekawo akabanga teekamu ekibuuzo n'amanya go ne gy'osinzidde osindike ku 8338 oba enamba z'essimu ze baakuteereddewaawo osobola okuba nga obakubira n'obeera nga obakyukirira ne babeera nga bakuyamba mu ngeri emu oba endala n'owona okubbibwa nsaba onsiibulire abali ku Bukedde TV tulage nga tweyongerayo obudde nga bulijjo obutusalako ne mujja kuba ku namba essimu zebabalaze kuba nti essimu ezo mujja kuzikubako ne muzikubawo nga mu budde obw'okukola emirimu so mbeebaza nnyo kuba nti bafudde okubuuza ebibuuzo mbuuza ku mpozi ak'enjawulo balegeserayo Wakiso mukulu Haruna Goroba Kudamulira Ahmed Mr Nyombi obalinyimalidda ne mukulu Mr Mukaaga principal Wakiso mukozi omulimu munene nnyo okulaba nti ettaka kino mwanguya abantu mubabuzebuze bulungi mubakoledde emirimu ku speed so tubeebaza olw'ekyo kuba nti mufuddeyo mpozi mbuuzako ne mukulu Mahadi obulamu bugamba ki Tasa Ronald mbabuuza ku mwenna ne bakasoma baffe mwenna abakamoga Property Consultants musibe bulungi mwerabe. Okay, tugenda kubanga tukomawo ekintu kya weekend tova ku TV ogenda kubanga ofuna omuziki ogwakabi ngenda kuleetera sports nkuleetera olugambo nkuleetera triple play just be there beera ready kusanyuka ennaku gye jemu ebibeerawo ebitasobola kwewalika bibaawo mulamu bw'ensi tugende mu maaso n'oludde n'ebitegeezo. Sound grand spend, come on, uptown, downtown, we're retro, we're flag on the class to me belt, yardy, anywhere you see me make a step, yardy, they got them know me what accent, yardy, we no take disrespect, man, yardy, say we a step when we step and chase, black man, gold chain, pocket full of grapes, anywhere we go, you know, the ass and waist, man, yardy, push up your hand because you're proud of where you're coming from. We are the best in anything we do, so we can. In the dance, girl, I wind up on a position. The dogs them in the corner of the herbs, them a crushing hand. Okay, steam fish, jerk chicken that we love in them. Real yard man, there's still certain things where we nothing yam. You know we full of swagger, real dan dada.
We a set the trend, the world a follow. From me class to me belt, yardy.